Yes, kwa PROJOURN Media tukwebaza gwe najo senzira okubanga te mwatu kumukutu kuoli netugamba nti Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Oman netugamba nti mwatu muli big nyo mwebali kubanga te mwekumida kumukutu ogwa PROJOURN Media aba subscribinga tubebaza akensu so nabanyuga akade okusobola okubanga te musubwa updates ziba zigenda maso mugwanga lyatu eriya Uganda nsonga za maulire. Yeso mukulu Bobi wa inchadachi avudeyo mubukambwe owe chitalo. Eranga fenato manyi bichi ebyagende dedala maso. Emabega kao enakunga satu emabega. Waliwo omukulu amanyidwa nga sipapa ono fenanga tumanyi timusajja wajeno yowe ditibwabura Museveni. Eyegulira erinya okubanga ate atambula ne moto kampitirivu nga zoganya abantu bonna abali kumakubo. Ngera teri muntu nomu agezako mugambako na ye mumbere yo binji bize byogerwa kumukulu sipapa nga bwali omubbi ate nga bwaze anyagulula abantu era mumbere yo polisi yagenda negwa ku butambi oba yagenda negwa ku signal ezenjawulo eziraga engeri omukulu ono je yabamu ebintu byomugagomo omu South Sudan era mumbere yo ye Bobi Wine yavuddeyo ku mikutu je eja Facebook nwitwa ne Twitter ate ye na vayo mbokambwe na gamba nti okusinzira kumukulu sipapa ne jeno yowe ditibwabura Museveni enjawulo zero kuba ate bonna babbi oba bonna baroba zi omukulu Bobi Wine yabyogedde kumukutu gwe ogwa Facebook ne Twitter na vaina gamba nti ebyo na ebigenda maso ku sipapa bubamu kute olwobubbi na gamba byonna babikole naye nga ate yakimanyi jeno tibwabura yatuma omukulu ono kubako byanyagulula byabba ku bantu olwensonga nti polisi yamusanze nebi bebi itirivu omuli zibampa za V8 omuli amatala ga V8 biuma bya bei byerere ebikomo ebya zabu binji byebamusanze nabyo ne Bobi Wine yagambye amaso mugabuse sipapa mugatwale eri mukamawe jeno yowe ditibwabura Museveni nagamba bano bebamutuma okubanga ate abba omukulu yavudde nagamba nti two thieves in one picture nti ababbi ababiri bonna bali mu kifaananyi kye kimu nagamba nti one robs people of their property and money owulira nti ono abba abantu ate nabba n'ebintu byabwe n'ensimbi zaabwe ate omulala nagamba nti the other robs an entire population of their health care nagamba ate ono omulala ye abba kye bayita ebyobulamu by'abantu nabba ebyokusoma nabba infrastructure ebizimbe nagamba nti bano bonna baina kubera mabega wa mitayimbu wa Museveni na mkulu sipapa olwe nsonga antibo na vabi. Ye mkulu Bobi Wine kwa PROJOURN Media live updates like inga commenting inga era subscribing inga.